mwenda tekusanze mu Uganda. We wawo tebajja kubala mu bantu ababadde mu Uganda mu kiseera ekyo. Naye tulina questionnaire air household. Mbu bwe bajja ewuwo bajja kubuuza, mulinako omuntu abeera ebweru. Kati oyo anaabeerawo yagenda okugamba yes, tulina gundi ne gundi, babeera wano, babeera wali. So nabo bajja kukola ki? Bajja kubalibwa, naye nga tebajja kubalibwa nga ababadde mu Uganda mu kiro kya mwenda. Tutebereza mbu ababazi bajja kubala kuva ku ssaawa nga katugambe mu kitundu paka ssaawa 12. Ekine bwe babaongeddeyo nnyo, 12 kitundu. Naye ez'olweggulo. Tukubiriza buli omu abeere alert, tewabajje wuwako nkona ekiro agamba mbu azze kubala. Tewali akkirizibwa kubala kiro. Oyajja kubeera mu fere era mwekunge mangu mumukwate mumwanguye ku police. Okay? Tetwagala bafere already twakirabako mu exercise ya listing. Abantu abagezako okumasikaredinga nga bagala kubba bantu. So, yes, tubakubiriza mu receiving eba ababazi baffe, mu baddemu ebibuzo ebana bababuziza, to encourage nga mubawe factual information. There is a questionnaire which is called the floating questionnaire, which is for people who are traveling. They are at the border point, they are at the airport, they are in taxi parks, they are in bus parks. When they find them there, the question is, where did you spend your night on the reference night, on the census night? That's the first question. So they tell, I slept in Mbale, I slept in Mbarara, I slept. So you will be referred as a resident of where? Of Mbarara, not of Entebbe,